The Buzz UG, The Buzz UG era kwetu kyalinga bulijjo naye tuina maulire wa desima lunji era oyina okubanga ogamanya waliwo omukulu mu polisi mulwadde embeera ye si nunji alina ekirwadde kya batolinga soko subscribing onyigene kukadeka notification tulioke tweyongereyo mu maaso wabula nga bwekugambye nti waliwo omukulu mulwadde mu polisi ono omukulu omulwadde ye director ow'ekitebe kya CID headquarters ekitebe kya CID ziri wali eri ekibuli era akikulira ye mukyala gwe bayita Grace Akulo. Wabula amawulire gwe tufuna wano ku ground galaga nti ono omukulu mulwadde embeera mbi nnyo era amawulire agali ku ground galaga nti ono amaze ebbanga lya myezi ng'ebiri nga takola era oluvannyuma lw'okusaba leave yawulira ng'embeera ye si nnungi bwe yawulira ng'obulamu tebutambula bulungi yasaba leave n'agenda e Nairobi bamujanjabe. Wabula amawulire agali ku ground galaga nti Nairobi yavaayo kati ali waka wabula embeera ye si nnungi alina ekirwadde kya batolinga. Wabula mu police tebagala kwogera ku mbeera gyalimu ndowooza amawulire tebagala kugafulumya wabula abamu ku basinia officers bagamba nti bagezaako okumukubira n'okumutekisitinga naye tasobola kuba nga baddamu tasobola kuba replyinga message zaabwe WhatsApp bageza kumuweereza bu message naye tabuddamu so kiraga nti embeera gyalimu si nnungi. Wabula oluvannyuma lw'abo basinia officers okugamba nti tebasobola kuba nga bamu accessinga ku simu waliwo relative we avudde n'agamba nti ono mukyala Grace Akulo embeera gyalimu si nnungi teyeyagaza olw'ensonga agamba nti tayogera tasobola kwogera abeerawo ng'atunula butunuzi era basuubiriza nti yandiba alina obuzibu ku lulimi yensonga lwaki tayogera. Wabula era agamu ku mawulire agatambula mu poliisi bo bagamba nti basuspectinga okuba ng'alina ekirwadde kya COVID-19 bo kye basuspectinga mu ndowooza yabagamba nti ono mukyala yandiba alina ekirwadde kya COVID-19 wabula batugezezaako ku contactinga spokesperson owa ekitebe kya CID gwe bayita Charles Atwine agamba nti ye wadde mukulu we amaze emyezi ng'ebiri nga takola tasobola kuvaayo n'ayogera ku bulwadde bwe oba ku songa ze yagamba tasobola kubyogerako era agambye nti mwenna bajournalist abaagala okumanya embeera ey'omukulu ono Grace Akulo akulira ekitebe kya CID gy'alimu mugezeeko okufuna ba family members mubabuuze kyekimuluma oba musobole okuba nga mumuvisitinga ewe gy'abeera naye kati temusuubira nti ffe wano mu poliisi tugenda kuvaayo tubabulire oba tubulire bannayuganda bulwadde ki bwa batolinga. So kakati ebibuuzo nebisigala nga bingi abantu bagamba kidya kitya nga omukulu oba nga director w'ekitebe kya CID mulwadde ali mu mbeera mbi naye nemugamba nti mwe ng'abapoliisi temusobola kuvaayo nemubulira abantu bannayuganda bulwadde ki obumuluma oba ki ekigenda mu maaso mu bulamu bwe. So ebibuuzo bingi awo era kyovolaba nti abantu abamu tetumanyi lwaki abantu abamu mu gavumenti abanene ne baba prime minister oba ne baba ani bw'abanga mulwadde gavumenti bateyagala abantu bamanye bannayuganda nti prime minister mulwadde oba omuntu gundi mu gavumenti mulwadde tetumanyi ensonga lwaki baabaagala bakisigaze ng'akyama. So embeera eriwo era abantu abamu batandise okusuubiriza nti tuze tufuna abantu bazze bafa mu ngeri etategerekeka mu gavumenti eno era abantu abamu basuubiriza nti ono bandiba baamuwa obutwa. So era bye bigambo abantu bye boogera kati wabula tulinze oba tomanya poliisi eyinza okuvaayo n'ekyogerako naye wabula bagambye nti essaawa zino tebasobola kwogera ku mbeera gy'alimu ono mukyala gwe bayita Grace Akulo. Wabula tumusabira Mukama Katonda asobole okuba nga amuwonya bulungi addeyo akole emirimu gye naye nga tujja kuba tugoberera sitoori yonna yonna tujja kuba tukola follow up ku songa z'omukyala ono tujja kuba tukubulira obulwadde obutuufu bw'alina wadde essaawa zino abamu bagamba nti yandiba abatolinga COVID-19 banja aboogera endwadde zibateebereza okuba ng'ono mukazi bwe bulwadde obumuluma wabula ffe ku The Buzz UG tetwagala kuvaayo tukubulire ekintu kyetutalinako obukakafu yensonga lwaki mugamba nti gwebeera ku The Buzz UG ttiimu yaffe eri ku ground anytime tujja kuba tukumawo tukubulire omanye obulwadde ki bwa batolinga omukyala ono akulira ekitebe kya CID gwe bayita Grace Akulo. Tovaako ku The Buzz UG gwatana ba kusubscribinga era ngenda kujukiza nti subscribinga onyigene kukadeka notification.